Yo Gundam, yo get it! Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Omuto baby
full figure yego ya tuma Museveni nga atenze sikanya nacho. Nuno msaji ali serious. Gopolo kagogera ko mumanyi. Mumanyi era olwa lero. Dinda ko soso kakungamba bya lero. Gwe tata wa Musepe. Yesu. Abra yarere ya kusa. Kagali nina. Okay, kati. Mwana soko sepe. Soko lindeko. Okay, tata wa Musepe. Go wazala mfurufi. Zina mzala mwa mwa mtu. Oye. Nyapa nyinti no. Oyogera kujeno. Kubango solo kwa hafu. Fulufi kwa njini kwa tuma njeno. President's Chair Advisor. Oyo gwenjo gira kea yina ofisi wa nobe ekatwe. Na ina itawe mbabe baka uwa. Itaya tari gara ikatari siri. Oli siri hasi. Yogera njoba nituwa kuhuli. Gano gwenjo gira gima. Zimu mkazi gwenjo gira ko. Inaka gubi Jennifer. Manji. Ya gara dako. Sisa. Kakari. Oku kari. Kari. Tata Musepe. Mimu kama wani. Omwana wa walio mtumieki. Anze, obudde buno nteekateeka neetaaga era byonna bye nzize enkola neetaaga full figure mukwano gwange tugende naye kakiri ewaka gye banzaala. Tutuume omwana erinnya, omwana neetaaga mutuuma ssente ngezefu naye lwakuba ye ateekawo embeera era olwaleero mbadde nategeddeko nti ayinza okujjako wano anjagala tusisinkane ng'abantu abakulu. Togeremu nsonga ezaabantu bangamba muyambeko munoonyeza obwenkanya naye omanyi oli mukube kati osobola kubanga kati tomanyi tonnamanya nti oli mukube kubanga kati tuli ku jeno fulufi gwenjogerako kati okay kale tata Museveni soko kati ngenda nfuna ekintu wasanga fulufi really kati tudde mu byamazima omusanga. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Ngamenze kubanga akugwane ga pulufi njagala ngwane ga pulufi goma akukasasara leta katemba oba omale katuli mu covid buli chimu chisesa obuzaji asoro kubanga kakala mwate sisa ne mukala kola ndabya nze akumi bila ngamba agenda ku aze wano mu pulufi ga tegedda jjawa tegedde konta ati nze ngamba egere je bakugise njuri atandikire uwo jango bereho batesiganya ngabantu era chobola abo tusanze tukubutukeri usirina kakati bwe nkulabye ne ngamba kamalomu kuletira ko nawo muyambe ko mujamu amazima kubye byaddala nangezeza ko mujamu amazima cha ngamba mche kitufu kati tata Museveni wanjimu yamba kati gomanya wenategera ensio neja tegera kwanze nze sembe tegera bitu wiza wa tegera wallahi ensio neja tegera kati usanga fulufi ntao niko sisinkana fulufi gato isanga kalenda wali igwe ngoze kolaki iyo kalenda bakolerawo ki waberawo bayimbi kujja kumulirawo ko kati waleze naye waleze umu nali nzefuna atawo okamanyi kafu kasanyukirwamu kyemusanga emutunulira bwenti igwe ee nemutunulira bwenti nga omanyenzo bam byokusaga kati nyumiza ntegere gwo tyo kugamba kyo kitufu na musinka na mwe kye kifo
era ne mugamba ne ntandika omugamba ne mugamba mami mbadde nsaba kwogerako naawe nangamba ku nsonga ki nange nensembera okumpi waali ne munnyonnyola ebigambo byange ye naye enyini nandaga nti akoze eki kati kale tata Museveni nyamba kolo wali omunnyonnyola bya music kwanga ongambye olubi wali omunnyonnyola kolo womukwana ntandi olofunye gundize era omutandika omugamba nti mami mbadde njagala kwogerako nawe ate nga n'omuntu gwenjogerako gwensaba mu mani lindako wamutunulya n'ofuna feeling ze era nga nzize mulaba era kolo kyalinga gunda wange era temunyigira mu aba fulufiga kubanga kati basobola okunyigira ebintu byammwe nze nsaba n'okukola program ku spa era nze kenkulabye kati nengamba kaye naye kakristi olaba otudde naye n'owulira ebigambo kubanga naye nagezaako okwogera naye ng'omuntu off camera nangamba nengezaako okwogera naye kati ok tata Museveni mbadde nsaba nyamba kale kati kuba njagala kinyingire omugambye munnyonnyogezi naye kennyini nakkiriza okusaba kwange nangamba naye obudde buno akadde katimu ne muwa enamba yange tata Museveni lindako nange namusaba eyiye naye nansaba eyange nagamba tujja funa olunaku nki olulala era ne tulufuna ne tutandika tata Museveni tonziruso nvuga supidi awo njagala kale ompuulize jeno fulufiga omugambye ebigambo awo wamugambye ebigambo biri ku mutima gwo nabimugamba ate byesigenda gamba gwo leka naawe ate oli mukyala oli musajja toli mukyala nabigambo oli mukyala anti agambye kayefulemu kale nedda kale ngamba ebigambo kale manyi wamugambye ebigambo nga kumi kale ngamba ebigambo nga bisatu nze nja kubanga nsobola okuba mmanyiko ku bigambo ebitonotono bisobola okukuba jeno fulufiga ngamba nego kyali gwe oli mukube wanjaa tosola mutuku oba ovumba sitore kale ngamba ebigambo nze fulufiga dan nze fulufigatata nagamba fulufiga naye nampuliriza nze wembeera sigamba ate mukazi lwaki nkugamba nti munnange nsaba obeere mukwano gwange lwaki oli musajja nali ngamba ninyonyola jeno gwoyita jeno jeno fulufiga tosola mukwana mu ngeri egamba nsaba obeere mukwano gwange nkigambye ngeeza gwe tiyiyani omukwano ogumanyi bwoyogera ku fulufiga omuntu alabanga engo tata Museveni Alex era nsasiisibe mujja nakunjijamu ebimbadde fulufiga muntu mukyala mukazi naye kati tata Museveni onyambe kati kale kambuuze bwe mu exchanging essimu ani yasooka okukubira mu ngakyakuzukira tuvudde wali eri olwaleero ngenze waka mukubiddeko kwolo lwennyini omanyi gwe kakalamu oba ono byayogera bituufu omanyi nti no tusobola okusibwa abakazi nga tubatya kwenga oba ono kyali nga waali ogambye oba kakiri omuntu nabe kakiri yonna neyenganga jeno nga ffe abali wano bakopolo tuli wano sikakiri egola bansiba nta kuluto nabeerye kakiri ogambye banzaala kakiri mbeera kawanda kiri kawanda kale kubanga kati era gwe abeere kawanda obanga kuluto kuffe wano
Era njagala bwenkanya mu nsonga zino nabadde nnyina ensonga zange nga nsigadde zitwala wa minisita
nakiwala kakiche kyaganye ni mbangenda ku mandi weekend oyo ku mandi mbangenda nengwa mu lukwe wa full figure ya yatesetese nga tegese wabasajja bankolechi banjole nga sinatuka era ku mandi nali nyina sura munda nenga sibwe nkanya bino ebintu netaga bibere mateeka kati mbuza mwana mazeko nechewungula shogamba love ya kale kansubire kale mwali manyi osoro kwegatta no muntu nga love teliwe mwali mwegatta oba waliwo love waliwo love era necho chenyi okay byonna bibi bitambula byo akati kankubuze fulupiga ali agambye konti I love nga lwaki tachingamba nga ndi naye Tasobola kyogera mu bantu bana omulenzi oyo mwagala simanya biki simpoke yuki nkwagala biki ne bwe tubeera full figure omubeera naye mu mbeera ez'omuntu tabeera bwakyo nga bw'omulaba ne bannange bw'oba wazaala mu full figure mu butuufu ng'omwana wuwo era nsaba nnyo banneera ba Uganda tweme kutya bantu omanyi nti nasobola okubeera wano gwe ssebo nga gwe Gwe andi wagenze makaka ga first family sebo no proposing ana yengo otia. Wechiri, otia ino voti ila dala. Ina kazi ni ono. Nakale, okay. Fulfiri nika fulfiri gazi ya kutiki. Metoti ya amu. Ganti hachi. Tokiri zanga kumutima gate kubeira wo. Ngo uli lo ya gale chintu na yengo otio kugira. Ono gaye ngeri jalumba mfulfiri. Sege za to ina makaka otase ula fulumba. I'm not going to be able to do it. Go wherever Munda Ram, go full pick, cut wherever Munda Ram, whatever Hokacham. Easy. Okuva your gamba band. Tesora Kutiam, O gamba Pusipo Kayanzara. Do you know you could live around too? You could live around to see Solo. Sinzira. Eh, Limutonio. Simuto, Solo Kuanga, full pick, whatever full figure, I got no Kuragamban to work it, Ichibulaku. Cho gamba, Gambuzi. Nze mubi asinga mu Uganda tufulu figa tasobola yimi nyaga kisobola okubana ye kati kiri west hadi kakati sinza kwa full figa wakera na ati okula ga mu bantu oteke dok ba we chito oba andabika oba tula uri wale roge no kusali kwere oba kubanga olaba full figa kwa bantu linze nnyo ba eh wale roge no kusali kwere watu ogera kufiga tutogera kushiba Uliriza. Ano tokera ku full figure tetokera. Tetokera. Ani onwa bala bakuba. Tetokera bakwani. Ani mpaya bala. Kale tetokera kudana na batanzi. Tuogamba full figure. Waga nokuraga mu bantu. There must be something wrong. Obanda bika kati gom osoro kunanya full figure. Burwasta kuraga mu bantu. Ngemrufu tasola kula. Ojikola limba la basude. Twali bato. Yaka mamuke ne mulire yo. Eri na. Bwemba mu banange. Nendi akunyame sike. Kati atena agamba. Yep, actually. Nye tejikeze ya rudam. Naham. Ate wawa ahalia mukene. Bambi. Tewejia yo. Patika ye. Kakati simpoke. Full figure. Wati ango li mukene. Ne bwembanga ni mutindo ngo ila kubere eri aye ye chaga katinze ndi ori jayanti kati chinyonyola abantu mu mukeno olusi muva mu nkeje baba yenkeje musobolo va mu mukene simpo kena uri ka ateka kati olinga nabo tujubisa obujubisa kubanga era erenkeje ne mukene chenkana byebimu Wamma tulaba? Wechiri. Omusajja aka. Ya simpo. Onakola yali ndiye okusaba. Amazima kali kwegatta. Gwo bambutufu vumba kali tu mchano.
Olunaku lwe nabadde nsitudde nga ngenda lwabadde lwa Mande.
nefuna amasimu agankubiwa agasoka nga mangi bambuuza otuuseewo oluliddawa ozinaani embeera eyo nagenda okuddamu ofuna essimu endala ng'entebe engambo omanyi obeera osobola okuddayo ddayo nabakoze nze mbadde nkusaba wiiki ejja nakiwala kingi asinga okwagala amawulire funayo amawulire wamunagende wa nakiwala nja bikakasa ebintu kubanga n'oba otya expense yadde nakiwala waanagamba ababakebere bijja kuba byabwereza kyakyo era nze kyenasaba nga tonakale kujja mawulire nyonyonyo kola ekyo nakiwala ajjamu ate babadde kati omwana waki omusaba nga tolina na sente zirabiriramu ipaitawe oyagala mutwala kakiri ate bamutwala mu state house eri gyebanyamwoga akalubanga gyendyako gyendya ate omwana simusaba mumutwala oli maama omwana akyayonka yoyagala ekituufu mutuuma linnya erinnya balituuma awezezza emyaka musanvu emyezi giri ani eyagamba towakana ani eyagamba I'm not going to be able to do it. Nani wewe diyo? Ngo hina lwe yu. Stick the key. Hey, nani ndi muntu nga? Owamaji ayambale chambalo. Nayo kayawukana nange negundi jiba. Kati simple ke tata wa musebe. Tunzike nga tugamba abantu ekiddako. Which jodi rodo gena minister? Nzen chogerera nalinyo nze. Wenda mune mukubire simu. Tujja teka teko olunako olulala. Ndoza tusibule busibuzi. Okati ogenda gena minister tegina bitengo naye kikisinga obukulu naye alemeteekawo embeera yakuntumya taata wa Museveni alemeteekawo embeera nze eno mesi wamanze wama soko kabonge bwoba weetiba kulupiga nze osinzeeko ye maama w'omwana kambuze mwalinga kusitanda aziningambe sitanda bwoba agamba azitowa nnyo agenda tuyinza oyitamu kale naawe zise I don't know what I'm doing. Njagala kuwatenga na ya mumpera muke bigamu kimu bibiri simba ofunye choyagala oba akyali nedda chenja bono mukuru nga temuna mu interview ndala sokage kwa nachiwala wanalagira wali babaje ko musa wabwere ate nachiwala chali wa jeno fufika chabako kwankati Mr. Sinesa mu wenkanya bubirewo aba kubanze ndabye njagala facts njagala tumulete uwo abiyogere asabe gweze no muyambe ko next week, kale tukina kuwa tukommunicating na minister. Baleme, umanyi ibali bansinga senti. Ze mkutate. Somono teka yo guni. Mkutate wa manze nze japati dako. Kale, ata kumila pera kumkumili. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.